Yabaffe abaana bagenda emitala w'amayanja mpulira mbu bafiirayo emirimu gyabulira ddala wano e Uganda. Emirimu mu Uganda mwegirirwa butamanya era Mukama Agaba Jobs and Workers Consultancy Ltd ebyo babinogedde eddagala. Weetaaga mulimu oba bakozi, Mukama Agaba Jobs and Workers Consultancy Ltd balina abakozi bawaka, ba waiters ne ba waitresses, chief oba ba cooks, receptionist ne ba cleaners, ba plumbers, abazimbi, abalimi, abasawo, ba counselors, ba marketeers ne ba MC b'emikolo na buli mukozi wa buli kika. Muyigirize oba si muyigirize. Baneera be ba broker b'amataka abakyasinze ne poloti ennyumba eziwedde n'ezipangisibwa. Ng'obeetaaze bakubire ku noti 755 296 579 ne noti 773 1996 857 saako noti 7 noti 9 838 517 oba basange mu maka gaabwe Nansana Kabumbi ku Kobo Boda Stage. Babeerawo Monday mpaka olunaku olwokutaano. Be bannaffe aba Mukama Agaba Jobs and Workers Consultancy Limited.